kuwe sibebili. Wow, tukomiyo mchito chafe, chilalecha program sibebili uchari na muziku wa Gamba Moses. Wamanam Studios, nchari no mlangira chimugwe kalema, mnama ulire, Grace Ukenya, Sakone Kasa, Thomas Bagonza. Njaga tuguse nsonge no chijimariri zetu kwa atu ya tukumulamua omulala. Tumaririza ku nsonga jwa leo tanse omulangire cha boda boda. Okubeera nga ziba ne kafyu wayongera we kiri kati. Ogateko ne kino oba na kitufu kafyu akyagwanidde okusigala nga president wetogeza mu adresi. Ensomenyi bwa mateeka. Ekya boda boda ekyo kyembadde ziyako luli. Nga tugamba kino ekisooka abantu bangi abavubuka bayitirivu nnyo. Ebyokulima babivaako kubanga ebirime binene byagwa ebbeeyi. Akatale ke bali balina tukakyalina. Abantu bakyalina mirimu. You know, kati watu bacha ina milimu, ni baga tukena kukona tutia ufuna kasenti. Ni baga tukena kufuga boda boda. Taina sezi gula boda boda, hata milioni nya. Awana bafuna, lo, you know, loo ni nakola chi. Nangama nagati, umayi wachi, mwana wambara, njesikaka boda boda, ko mvuge mu kechiro. No kamua, avuge chiro. Kati gomu jeko. Chesi gino muji yako. Ntino muga hati mwusimaya mwkendeza, simaya mwumenyi wa mateke chiro. Buge nakuda misana. Balinga baba misana. Twachira bako wano monga actually manji nyo ne Kenya emisana nga bagenda ne bakuba chimwaga kijwa ne Uganda wa fe mu Nairobi chechili echi mu Nairobi chimwaga kijwa ne Kampala luli abana bakola bino yoga matini no smart na bana abatechi bakola wachi ne webuze chibuzo chimu bantu bameka abafa echiro on average you know uzo kwesa ngono average amata wafa echiro nga actually nganga tawera na muntu ngambye no average chenegeza tino wiki nzo kugwa ko tali muntu no mwafu de chiro. Teria umu, sometimes waloba polisi yetu gamba atino ba, baleka biba gwani dokola. Neba kola, yita gwani dekola. Nchi umulimu gwa kuma, gwa kuteka wache tuita emirembe. Echisoka, wache tuita false flag operations. False flag operation. Nchi uwe kwekwa aso muntu, oso mwogo yalimbika mnozo musango, no gamba ya guziza. Twacha munsi nyingi America 911 you know echali wo kwekuba bomu ne rumba insine zikuba ngeruza ne babatu jiba kubye bomu kumbe yagero kwange ekikole echo you know sematalu wo kubiringa atandika you know ne baganti Japan irumbe palo haba ne jikuba kumbe already bakoze echi bajise bali bateko utalo America ingire mu lutalo so tugamba force flag operation nchinzo okuba olienzo okuba yagero kuba nti ajeo boda boda naziitirako natu omuntu ne baga boda boda zivewo ayingizeo company ze. Echo na chuo echiri, simaya basa chuo ite chivali kubati babi somebi ntuwele. Babi soma na ite bagala kubiyo gira kuwa na kumpeo. Mwana ukele tanga kubiyo gira kumpeo. Mbani babi somebi dadala. Nzendeshe, omarama information. No, hati namba. Chengamba chenyini echo. Omsaje lirasa information. Asa information na mazari uka anjini. Nina kumaro mwenye nyone songe jata nyonyo. Ok, soko marizenge na mwa information. Yes, asa chuo ite nyini. Saja chuo ite nyini. Yes, abatume nyini basoma. Bagati, you know what? Nizo ganya kujio boda boda zino mchibuga. Nga mantebeka la kasi za balameti umusa uguba singa. Nempite bari. Information. Nina kuwa. Nina kuwa. Nina kuwa. Mango chikole mwa. Nina kuwa. Sabiasi okamaniza chinyo nyo. Mwami yonu. Aide diga mbebe nungu. Nungu na kuwa information. Mwesi mkenya. Soko maliza. Nina chika. Mbagani wali. Nina kuwa. Nina kuwa. Mbaga soko maliza. Nungu na kuwa. Nina chika zeta. Naziku suwizad. Kakati. Chibaita force flag operation mugundu bachikola mu security kali mu security ayizo gamba njaga kujja boda boda sino nenga abantu bakoze echi tebakanyi bagaiti boda boda aka batta demu ya bufuzi that's politicking nende mali mudi nenda politicking security kati nibaite mabega security wali agira tunyonyole nibaite mabega nibagamba nti you know what katutandike okuita ku boda boda tuta abantu tuba abantu kama zilikuwa nga boda boda ye chikoze echo bage boda boda zikozesebwa mukola chimu kumenye mugwete omenye mamateeka ne baziwera obana aziwera gwo mutoje gambo boda boda ne baziweze bigirichi tunoja kuoza naoja kuoza laba ku chiku kamera nda zakoze echi kache tugambe echo information ebyo katugena banango musajja nemesa gera maso gera maso ate mutimuleko kuza government yokuwamba nga bwechali uyedda mulangira gera maso yes ntino ne bajja bavumisa ensonga bwecho chechimuni chibabana oba chibabana chitabantu munsi sigaye mu Uganda munsi bachikolanga muita ne bachikolanga you know ngabaga kuteka wo security mu mbera yoneyo na bazo kuita kuchoni ba wamba abana ne mukubira ndune bwa chichigera maso ne mufuni ya basirikale ya milimu ne wali akuchaloko so togwani de watola ba okasira kona obaka chance kona ka kuwa police credit olo menyi bwa mateko obugenda no, dala wansi police obudde buno mu COVID-19 enache yakozo batena mu COVID-19 chikoze ekijjo menyi bwa mateka ekibukendezeza e COVID si police okay. Ate police jukira in fact okuta abantu kati police abato fide mikolo yo bayitirivu nyo mu COVID-19 yono dhani bwe chali ngate COVID taliwo
Ochiaba, ezeza police emenye nyo emenye nyamateeka mu COVID. Dhaninga COVID. So abantu okumenya amateeka chikene data abakwasa amateeka bebagamenya. Bebagamenya. Kazi je wo mkuru grace Kenya njakukiza. Bebasaba abantu wali no information. Madde nyina chenjagalo okugattako. Kumwami ono ageza kato kuwabisa egwanga. Ati kuwabisa na ne information yange je na wadde tinzenga uwebyokwerinda. Mu byonna bye nalonze mu report je bayogedde. Nibagama nti anti measures ezatekebwawo Minister of Health omuli curfew omuli chi nalonze yo ngamba sector ya transport department ya border border nti ye kubanga njagala banna Uganda batulaba buli musango ogwamanyo ogwanagomola oguzibwa mu Uganda ekitali mipange ngono bwagalo bipati kawo nti baba bipanga mabega Nekamuzi nengo kilisiganya na enti there those kind of... No. Tuali ya polisi yako. Nse kukubuli ya benda soma. Tuali ya polisi yako. Uliliza. Uliliza. Kukubuli ya benda soma. Uliliza. Kukubuli ya benda soma. Emisa angojo na jona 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 jili capital. Emisa ange jama nina gitali ya capital. Bogeno jitu nuriza. Nti 95% of meni wa mateo kogu. Buba de aided by some border border riders. Nga po usembiyo 95% emisango jona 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 kisinga jojo la beje eja nagomola negitali eja nagomola araboda nga po usembiyo boda boda waida nga po usembiyo nga information nsaba chize muruganda ok nga po usaba information chize muruganda nga po usaba information mbade kugamba ntika tutunulio msango guno usembiyo wa muganda wa kansala ogwa abawala abadata abawala umufubu koyo na abo chade bilinga bwebicho bagenzo kwa ataba ko achoose di kumusango ogu ababiri ba boda boda omba abadavugira ku power view omana avugira limu chi mukagogobe abakwe Echo si chipanga tuwa government chipanze uraka kodiyo Adengo kiliza tuwalwe misango ejiri Te wali uo Avali ye mamegada chitufa ina government wangu ya kwenye Uungi waba na Uganda avali ye yavagari emirembe Ba inza no kumpa credit Avatali ye mumbele ya chiyaye yae Mbele ya boda boda ene utambule kilo saa muinda Kwa soka webuze kati nzembate kwa nina project Security project proposal jenina kore ye juba Nene Minister of Defense yebuza Avanto avali chapati ye chiro Bebali sechiro ya soka kugula wabu. Aba, bebali sechiro. Bebani. Wachi bali ya chiro. Nekina kusoko inako. Neba garao. Boda boda. Nezi garao. Chigari ya liya chukolada. Darasalamu nga wachukolada. Katifu. Covid ya kozechi. Yezene ya chireta. Neze ni njagalo chuguza. Ile chuguza chino nga. Kuwaba na Uganda. Bagala embele ye mirembe. Echiro netuwe baka. Enteza fitabazi tute. Ama imaka fitabaga menye. Tifuiza fitabazi tute. Lida kukatono msebo malizie. Tifuiza fitabazi tute. Aba anabano. Babade wa contributinga chinene. Nyo. Kamza mkulu wesu kenye. Kumumeni buwa mateka. Kamza mkulu wesu kenye. Wasoma criminology. Kamza soma criminology. Nese wugena masu. Ndozaalo terminology zojo kwele nga wanaiso wategeza. Wali chetuta white collar crimes, blue collar crimes, ne categories zendale zenja uo. Mulangira cha mention zenti da chitufu wali uo abumenyi wa mateko urunga buli. Wabupang. Syndicated. Veru chichigame choko isa mu criminology. Ilea okilis ganyan na ye, uwe ya ukana na ye, nchitibili yomu Uganda. Nzenja ukana na ye, ure nsonga eriemu, tukuchintu, chaturi, chanjogera kwa uwarero. Nzenchogera, ngankuzene research, kuwa na Uganda. Ababagala, okubela na mirembe. Uganda tewali, bumenyi wa mateka upangi. Uganda, beuba, uweburi. Uweburi, nete uweburi msekta, teno jenjogera chi, jenjogera kwa. For instance, nzo na chimanyi burunji nyo, nyo na chimanyi na uo, chimanyi na atura wa chimanyi burunji nyo. I was framed. Ochitegera naye mu sekita atenda naye mu kintu kino ebintu bino ebyemisango gino ebyobubbi bw'ekiro mu ripoti ene efulumye olwaleero okirabidde nti era boogera n'ogisoma munda era boogera ku boda boda ezo transport oyo w'ekiro gye nkijjo kikubawo nga amawanga amalala bwegabadde gakola tusobola okukola Okay, kanjimu, yes sir. Amwanga gari mkutuwa, atuwa Sudani, mbuya wera bora bora kutambule chiro. Tulimu East Africa. Linda ko. Tulimu East Africa. Linda kwa katono nyo. Atuwa Sudani ya wera matuwe chiro. Sudani ilaba antu milioni kumi neemu. Izaba antu Sudani, chile gezatino neemi limu, Sudani waboji tunu lita. South Sudan. But jamu mu Uganda vina milioni ya namunya.
Gina mu Rwanda milioni 12 kanka guse kanka guse katikati kama wango rwalera alitake naye ngambye nti boda boda eno tiye kumbera lockdown eliyo boda boda ziko masawa 10 ate nina etake esawa za alitake ate okuva Friday okuva Friday paka Sunday ebira toto lockdown nene babo emere babo emere ate uli ajalaga nene ko yes yes nzemba desa baba na Uganda kasa babo emere mvundu nzemba desa baba na Uganda emere jumwaga baba ya Uganda tulisigaje ati basi emere jumwaga na Uganda batulaba kulwa bulungi bwetuize mu bintu bine baddewo ebya lockdown ku report eno je basomye olwalero tuweke metu yetu igamu, betu pikingamu, betu chua ugena maso na vyo. Ilanze nsigara ngamba. So, mtu kumkule ene yaba boda boda. So, kwezi chojua polisi? Mwache nenda. Hikuzi. Hikuzi. Sama umeumesewa, tukena bulamu mna la kansa. Mwa kumba umakusongeno. Hikuzi. Chitufu chiri njia chiru njina ya kanjiza na fenti, bamu framinga ko. Tutu inza kukili na report eno nga. Ni kansala, umuku wa kansala balondi mgana Yesuga Muhammad. Alimu kuvundira Kitalya. Kitali ya Minimax prison ya government. Mwini mstruggle. Na ye, chidi kuliko nchi. Chidambo struggle chinene. Awana weba framing, abo nabo nabo weba kuatanga balanze buwe mabine. Wate kuhu magazine na bulichimunga. Viko lewa evitongo liyo kwenda. Omori police. Bali Kitali yanga balangi buwe mage. Echo chwa chichamu. Enamu wa report, chenya mizo kuwantiwa na Uganda. Namu wa maulige mwafa yende police neka kasanti. Chikumi bafa. Abata ina musangu. Uloku wanti. Sejirinya sejirinya wa mauli agoburimba tubuzi olwabyo kwenda tuziganya se tuziganya yageze kwato tuziganya se yekumira mboyinza ni batachogera na kumwa report nso walwachinze mpulira na kuwa denye na mpedde mwamanyi rasikanya nayo ira report eyo limwe bitu libitirivu zendoza ntira bayo nonye sente ya mwe wa musorokola report eyo kuwange binyusi bya FIFA na Uganda twabirabiye mwe ira muna Uganda inatulaba ukanya na fiko nsongere. Okay, tugenda chachinza kogera chiswa. Okay, tugenda ku nsonge ndalo mulama guno gwinzo. Ndabakale omulakira kale bach. Asha ino utakanya buji batwe tugenda ku nsonge ndala. Nsonge twali no kujitandika ko sabiti eliye wedde twagala ku kuongera ku kuba torch mu kisanja kino wawe kibadenga tatuna tuka mu kipya. Twagala okwebuza dala kitufu National Resistance Movement byasubiza abantu mu kisanja kino bikoleddwa. Ngati tunagenda mu securing your future tulabe kisanja hakuna mchezo. Ne saya chine chibadde mu chibatu kanti transformation, job creation, prosperity for all. Obadde la kituufu bituukidde atutegeere kuba bwe tuba tutegeere eggwanga maaso gye liraga tulina okumanya mabega gye tuva. Ddala kituufu mu kisanja kino NRM yeetagawo ne credit yonna era ebadde egwanidde kuba bangi bakyalira ebibuuzo ng'era akakiko k'ebyokola gye kakwa emimu gyako akaliko nenge gye bukatambulamu. So nyinza obutabeesi nga nnyo ku nsonga eyo. Naye twaga tutegere mu maaso gye balaga eriyekkubo ettangaavu oba eriyo hope ekugaa nti ddala kituufu the future of the citizens will be secured. Kantandikire ddala ku musajja ono w'ensonga z'ebyokwerinda mukulu Grace Bukenya ekibiina ky'oyagala ennyo kuba era tukikweka National Resistance Movement bikyasuubiza abantu 2016 nga kijja Muntebe wakutandika 2015 kutandika mu kisanja kino ekigenda okomekerezibwa nga tetunnagenda mu kulayira ddala kituufu bannansi olabya ddala bafunyeemu oba tebafunyeemu 75% NRM esikowalinze mu sectors kati ng'enguudo kubanga mu myaka etaano gyokka esobodde okukola n'emaliriza enguudo 38 enguda 38 kwezo otolako bridges nga 3 kakati awo njiwa credit msavu mutano kuchikumi kuyo nebi koledwa nebi ya subiza be ya subiza nebi koledwa nebi nebi mwabiga senti kwe tutambude msavu mutano kuchikumi neto waluwe nsonga nti balance oliyari yo obasi gadeyo na zokubanga nawe jori ya waka waluwe bikule mwukula mwaka tengo ino mwini mbaku wa salari bulichimu ni waluwe biyota waluwe expectation zoe zitakulachi na yenga etambu dhebulu nyo mubie ngudo mkugame ngudo mumiake etano joka ngudo zimwa sanjala 38 zimbia kilomita zimbeka sija kubalibu nida ku atubuze bubuze tuzimusomere kusente zani hati sente zizo
Kakati nga tufude ye ntugama ni katugena kusekte yevi ya makorelo. Tutambude. Tutambude mumiake etano. Tushobodo kulaba nti ebi ntu ebi singa kati katugezenga mu department ya health ebi ntu ebi singa kati. Na madagalaga singa. Tugeo korela wane Uganda. Ama companies gaze, uegari, agaba take, agaba chi. Bana Uganda fefe nyini. Tugena ntuwele zamu. Kati company nga haba kasi. Waluo company ndale yojibaita Interread. Ebi koze sebwa marwari do. Ebi koze sebwa dagala beri teria feria. Ebi ya baganda bafe. Abaluade mamu kene nya. Nebi linga bebi cho. Tuta ambude. Botulu nyanyi baganda bangi. Aba va eruwero wanu. Kati ruwero. Okuva wakati wa yuga wa Kawempe ne Luwero bagenda bawamba ne jinja kubanga jinja luli yali chechali ekibuga kya makolero ne amakolero kati boga tunulya obwega tu era gakolwamu banyinafe baganda baffe tutambuddeko ku kya makolero butambulako ko kubyo utatambudde ennyo era ngate tutambuddeke la bulungi ebyobulamu tugezezzaako okukola era nawo na report ya okusinzira ku kisanja kino ekyemyaka etaano nga nawo tutuli mu 68% 68 asebo tutunulira ennyo amalwaliro agazimbiddwa ne tutunulira ennyo abasawo oba abantu abasomye okusomesa ne bagraduate nga ne beegatta ku ki ku namba y'abasawo betulina mu ki mu ggwanga Nafutunulie ndwade ziba dezi tuta. Ntisi asura tuta. Nga government yekoze chama nyo kuziba. Government yekoze chama nyo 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 nyo. Mkuziba nisa. Kati hauna wanda tuwena nga tukoze chi. Tutambude. Bia njigiriza. Tukole de dala. Atiba tufuwa ye. Ntuje ni maulili. Ebe njigiriza tukoze tutialinda. Ebe njigiriza tuwe kwa ripote ya. Miaka jineta ano joka. Tushobode okuongira ko. Tertiary institutions zili asatu mwenda zituongeddeko universities tuongeddeko universities tano mu myaka etaano tuongeddeko botunulya bolaba abaana kakati botunulya nnyo kati amasomero gana gaffe UPE botunulya abaana tuba performance bulungi eyateera nti abaana bazadde banda Uganda nembebaza tukusanti abaana batutte ku masomero okusobola okubangulwa Sio na government ye because. Government ye because that don't measure zezo. UPE ruli baganda bafe government za feze batu gamba zino. Omusajja chali kizibu nyo kusanga omusajja we miyaka ja finga. Sulo kusome baruwa no jiwaandika. Neka akati naku zino. Kizibu nyo kusanga omwana we miyaka omusanvu. Ngata sulo kuandika baruwa oba jiso. Ate batu gamba fuluma mu UPE wa inzo kuandika. Aba chogela banafe. Baina ebigende dirwa. Ebirala batugena mu byokwerinda abateke nsibi mu byenje batugena mu byokwerinda tufuda mu byobulamu mu byenje kizatugeza mu byokwerinda olabya dant kati mu East Africa oba mu Africa Uganda yeye buzibwako ntunule do lwalero nga bale saba Cameroon almost abasirikale 12 okuzeta mu Uganda wano okubangulwa atafe juga bafu twatambula ngogena ngo tubangula ne kati abasinga mu Africa bajja wano ne babangulwa ne baddayo otunulya kati amawanga nga Ethiopia Somalia Sudan Rwanda Congo eje tuzimba ne ngudo TZ kugenda da paka kati ngabo labenda Cameroon nti feba doctor bebebuzaako mu byokwerinda kati no tunulira kugamba embeera yonna generally Nze ndabira ddala nti ekisanja kino tekitambudde bubi muzeeyi bwe tumuwaayo ko kye tumuwaddeyo n'atwongerayo ko nkakasa nti bannaffe bano bamusaayi muto abali mu struggle bajja kutwegattako bwegasi tukole kitukulakulanye ensi ya 100% sorry 75% obenda kasa tena kusana information naye kasoke njimu muganda wange wamala
ekitufu kiri nti government ekoze zinesonga zeggwanga tuzijjemu okusaaga n'okusiga ekizigo kubanga Jeno Museveni enkola ye kati fe bagonza abamuwakanya era baagala ave mu buyinza aleke eggwanga mirembe n'abaana abamukubira enderera bamusuuta nti matabuta fenna atusiikira mu kala y'emu omuliro gwe gumu gwe gutwokya nti bwe kiba nti naawe w'obujulizi nti ewuwo ebyokwerinda bya kiboggwe baadde batta abawala ne babookya naye nga tulina bye tusasula omukulu okukuma bannayuganda Obutemubulamu naawe eggwanga Uganda kati ogeze ewange mu katanga nti omuzadde aliyo ekyo tukisubira mu ggulu mokka tasobola kuweerera mwana singa Katonda amuwa obulamu ku ikonomi eno eriwo n'embeera eriwo ey'obusosoze mu kugaba emirimu tasobola kulabika nti yaweerera mwana kuva mu nasale paka ku yunivasite ne bamutikira diguri Bwe kibanga kati muna Uganda ina kutunda kibanga agureka boda boda atandike wakalima kwa Uganda so nze njagala omutegeeza nti ensonga zineze gwanga tuve mu kusiga akazi gabantu balagiri yaite wakati chachali muntu gwoyinza kulima boda ofisha nja kujambo ku banange ebadde information yes ebadde muganda mwesa chaye ngenda ngenda ku muzika ngenda ku muzika ngenda chike mwa ngenda ku muzika ngenda ku muzika sise kutata na abatulaba cha mukisa mubinti Muganda wange kansala musinga ko ku myaka neze nyizo okumugamba nti ne watutudde mu studio wano mu myaka etaano jokka system jogamba nti tatambuzza bintu bulungi go kujja kutulawo bulungi wano n'obukaala n'obukaala mu myaka etaano kino bino bye bibale ebimu ebivuddemu Linda Bebali bima yimujemu. Yo kujja Twajja mu buyinza n'olwo TVM okitegeera olwaleero tulina TV station 69 basajja musingi hakuse tukuse omusajja ategeeza nti kino kituli kye tuliko wano ebitundu 75 ku buli 10 mu kisanja kino ddala kituufu bituukidde bye baabasuubiza bye byatusuubiza Waliwo embeera webeera nabidde musola musajja ng'akulimba ng'alimba ensi agikute bwati alimugirimba propaganda atambula bano batraining okola propaganda bamba training by the way niwo musajja n'omusasulira era ali wano wamusasulira gyatulimbe kati era ali mukulimba kati ensi but okumanya ensonga nze nimbulula ndabaazaalimbulula si kulimbulula kubanga ife nze ndi munnamawulire Ndi munamuliye tunonyereza eso. Mwali musobola okwogera mu mirembe jya mujeri ngabo oyogera. Mirembe ki? Mwali okwogera ko. Mirembe jya mujeri. Abasajja abakuru basajja basirika. Chogambe mirembe tijali. Nja kusaba nawo sirika wabuza. Abantu bali ngawo. Abantu nga bogera. You know, government nejja, government nevaawo. Eno nejje negenda. Olina yagala pesimisi neyagala okubati atwala government najja kone munda. Ni akole ki? Awa ajire. Singa tewali mirembe. Yagaba bamubba mukuru na ingiresiko. Tewali nti twali miyembe tibatta abantu babi kino because buli gavumenti etta abantu era buli omu buli gavumenti zonazonazona abantu bafa tojaga nti abantu bafa kuba baziika buli lunaku abantu bafa ne babaziika so tusagamba mbuno mbwe tugamba nti ati ngamba tugamba nti baleta emirembe kubyejje no kyeggamba ki kino nti we mbanga tugamba nti notansi tubatadde ku mizaani nti nogamba nti nno ebitundu 75 ku buli 10 75 ku 10 siko wali ne bwetu wetambula dala ngosuka mtu nogamba tugere ku ngudo tanike ku ngudo za gamba zibakoze mu myaka jamaze kuno jisuka mwasa tuwe kwa de 5 joka kwa de muno no myaka 5 joka joka mu myaka 5 ekisanje cyo koze ne tuguse ngudo asatu mu 8 ngazali za tanika kisanje kino choka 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 zali ka kodda nti government yo na no president bizi nda yogera nga yego magufu president magufu no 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 dinda ko president Museveni abadde yegomba yegomba magufuli olwachi nti myaka 5 yakole bintu bya soko bandi bilebwa yagusa bwana fulani za February nako buli nako nyaga wetegeze buli yagusa biguse nawe nakaga mukaga njakuze okeme okay aggressive Kenya tulizganye mukama tulizganye nguze okeme kwa katono president veninga janga bamaze okubati bawamba baga bazze ne 10 point program 10 point program yawe batambulira ko
yoka eyo ino yanga bagitambuya ko mwali mwe bintu binji nyo security democracy suite ya kubiri na ye ngabwe buli George jachogera runye ntino omuntu yenna bwabanga abadde ngabadde mulimi obamu ngabadde mulunzi najja watuka makanga mulimu ente za jokula byo bulunji. So President Museveni ya janga yebe security ye priority ye. So kata nika kati nyo. So tukali kumzimu. Kasa tukali kumzimu tukomeo. Tutakele priority ya President Museveni. Nekati wali. Wawe tuli wadala chitufu achari. We ya jina wali yeri. Ne vision yeri. Ne fundamental change. Biyari ya subizaba na yugana. Katukomeo kumeo wa mlanga yenini. Tukwaniliza. Kuwe sibe bili.